Kumbozi ya fe, iyo gugwa tegwa mkatu, tunuri dengiri koti ya Kisekwa, jie kula mu, emili mjayo. Ogugwa teguba muka bulirwa sande mugatale konfufu tuloyige baji muzenga muulire misango mu Buganda ekisali wakati kiro chokanga tetumanyi wajia wera nsala ye ono nokoti mwawere nsala ye oba mwasinzira okuulire misango gy'abazzukulu bannambi gye bayita kkooti ya Kisekwa era ng'eno gye basalire misango gy'ebika mu Buganda. Kkooti ya Kisekwa eno kkooti nkulu nnyo. Ekkooti eyo yeejulwamu emisango agy'abakulu b'ebika egy'ennono. Kkooti eno yeyasalanga emisango egy'abasajja Abaganda. Katikkiro ayinako obuvunaanyizibwa. Malanga okusala emisango egyabeeranga gijjulidde nga gy'amaanyi. Abalinga abalamuzi bakulu b'ebika babeeramu nawusu n'abamagombola n'abamasajja. Enjawulo mu kkooti ya Kisekwa teyabangamu kuwanguzi na kuweesanga si nga bwe guli mu kkooti za gavumenti eya wakati. Yabedde balyanga enguzi nga tukiza muzizo. Etteeka ligamba nti bwe kinaabanga kisusseewaawo ng'abantu tebamatidde tulyoke tugende nga mu kkooti zino ez'olukale. Ekimulimu ebyo ekyo lukiiko tebiti baagoberanga muganga baagoberwanga nnono ya muntu. Olwaleero kkooti ya Kisekwa etegeerekeka mulungi. Muteka lia biobu wangu wa nenono, Traditional and Cultural Institution Act. Elambi kabulungi nti, kkooti y'ebika ennono kati nga wano mu Buganda ebeera Kisekwa. Enavunaanyizibwa okugonjoola ensonga ezikwatagana n'ebyobu wangu. Okujja kw'abazungu n'enkola ya Regional Tier bye bimu ku byakinafuya. Kale nno y'ensonga lwaki bazzukulu bannambi n'ekintu abasinga obungi baddukira mu kkooti ze tuyinza okuyita enzongo ezibeeramu okuyimbula abantu ku bukalu bwazo. Kkooti enaabeeranga ey'obuwangwa mu kitundu ekyo y'enaamalanga emisango egikwatagana ku byamawanga mu kitundu. Kkooti yabanga yeekomeredde. Kkooti ya Kisekwa yeemalirira mu nsonga zikwatagana n'abasajja Abaganda. Gy'ebika n'egy'ennono n'egy'obuwangwa. Zajjanga zitambula zisoose ku mutongole, omuluka, eggombolola, owessaza n'asaza. Waliyo kkooti edda nga gavumenti y'emmembe ekyaliwo ebyagendanga mu mateeka. Bwe byabeeranga mu bika era byagendanga bigoberaganawo ebityo. Ebya kkooti za gavumenti birala. Naye olwaleero tali mulamuzi omu waliwo kakiiko kalamba kawerako. Kkooti eno okusinga mpozi oboolyawo n'okutuusa olwaleero yasinganga kutwalibwangamu abaabanga balidde ensowole. Waaliwo omusango wakati mu kika ky'enseenene nga kikaayaanirwa obukulu bwakyo wakati wa Mugalula ne Kalibala mu 1902. Kkooti ya Kisekwa n'egusala era Ssekabaka mu biseera ebyo yali Dawudi Chwa. Nakomenkereza wagango boga ntamula mungu wa Muganda wegerewa bujajjawe mabega mamirundi ng'esatu yona. Kkooti ya Kisekwa ekyakola kwabo abagitegeera byakulemanga nga bagamba nti aa ng'olimba kikisiza ddala mu nkola ng'alikiwa amaanyi kuba etteeka libateeka tegaana kukola. Tewalinga bino byamulungi balungi bamwami muganzaa n'abalamuzi abalimu kati batendeke. Ekkooti eno teyabeerangamu bantu ba lukale okuggyako abo abaakwatibwangako omuli ab'obusolya, ab'emituba, ab'ennyiriri, ab'amasiga n'abalala abalina ng'obuvunaanyizibwa mu bika. Ya Kisekwa tugyesiga nnyo era singa wabeerawo embetezi ekwatagana mu by'ekika gye tulina okusooka okuddukira. Kakati ogumulembe guno gwakatikkiro naliwo ebintu ebigenda bidda mu nteeko. Kyannamulidde tekiriimu kwekubira. Ate ogwo mujumuzi wa kkooti eyo ye weesalawo yeenkomeredde. Naye singa abeera omuntu omulala agamba yandi yeekubidde kubanga si kisi muganda munnange. Naye Kabaka gw'abalonze asala bintu mu biyinza. Abaami ba Ssaabasajja abaddukanyanga kkooti eno kwabanga kayitibwa Kisekwa. Eyabanga aleeteddwa mu kkooti eno ekigezo ekisooka kyalinga kyakumulagira atambulemu ng'Omuganda. Kisekwa kitiibwa. Abakulu b'ebika bo bamanyanga ennono ya buli muntu era bajjanga ebigwa ebintu ebivuga nti nnyonnyola obuzaale bwo gyewayita gy'ovudde emabega yonna. Kati ne kkooti ya Kisekwa webanga etutte ensonga kkooti zino ez'olukale ziwuliriza bulungi nnyo kubanga bo tebalimanyi buzaale bwo. Naye g'abajjajja ne bajjajja gansikirano
Bwechazulibwa nga nti wali ensoole bayinza ng'okukutwala mu kkooti za Buganda oba okukutanza. Bayinza ng'okutanza embuzi oba okutanza ekintu kyonna oba kitakyamungi. Nzikiriza. Oba munne n'omwetondera. Bungereza etani etambulira ku ssemateeka atali mu buwandiike n'etamenyebwa. Ate bw'ogiggyawo ebyobuwangwa bwe tobiggyewo. Ebika bingi bizenga byewabira mu kkooti ya Kisekwa nga waliwo n'ab'emmamba Gabunga bwe bawawaabira ab'emmamba enkerekere ku misango egyali gyekuusa ku kuli ensoole. Ifo abavunaanyizibwa ku Buganda ng'ekitikkiro kya Buganda ye Ssaabasajja Kabaka oba ye Kabaka wa Buganda, kkooti ya Kisekwa tugikkiririzaamu. Ogugwa teguba muka, buli lwa Sande mu gatale konfu.